nga wakaita onaku rumu akabenje kemotoka nkatuza abantu musanvu ku lugudo lwe Masaka encha yalera akabenje akalala kagudde mu kifo kye kimu mu bitundu bye Maya era nga abantu bana be balumiziddwa ne batwalibwa mu ddwaliro nga bigwala ttaka oluvannyuma lwe motoka ssatu okutomeregana akabenje kano kabadde okusaba 12 n'ekitundu ez'okumakya nga kavudde ku motoka eradde yafiridde mabbali w'ekkubo ngano wa bodaboda ajekanze n'agitomera n'agwa mu kkubo wakati ng'emmotoka ezibadde zijja zaagadde okumutaasa wabula zitomereganye butomereganye boda wavudde eri abadalooza abadde amanyi moka bwe ne badde ekyatambula kati agenze okujjukira nti yafudde mu budde buli leeti nkwagala okuwugula adde eri n'atomera emmotoka yo mmwe zino kubaddeko fuso namba UAV 1906P ebadde etisse emmere y'enkoko ne kaidina namba UAK 261F ebadde etwala abaana ku ssomero tutuseko mukalwaliro ewatwalidde abadde balumiziddwa nga bano tusanze bali mu mbeera mbi nga n'abamu ku bo baadde baddusiddwa dda mu ddwaliro e Mulago omu ku balumiziddwa Henry Kasibante atunnyonnyodde engeri akabenje gye katuuseewo ng'ono omusango akutadde ku basirikale abadde bapakinze wakati mu kkubo nga bajjawo owa bodaboda abadde atomedde emmotoka ebadde ku bbali kati gundi evudde eri yekuseeyo wabula b'abantu basabye okuyambibwa ku luguudo luno olufuusa akatiro ne bakukulumira poliisi olw'okubalimba nti yaleeta kamera n'egisiba waggulu ku muti kumbe kataala butaalanga era tekalina kikagenda kuyamba kubavugisa ekimama ogenda okakasa nga kamera baateekako katooyi kamera tekola nze bonna mbuteeka ku poliisi esiniya poliisi ofiisa olaba otya munnayuganda nga atonnya omusaayi nodda mu kusumululako batuli DPC w'ensangi ategeezezza nga bwe bagenda okukola kyonna ekisoboka okwongera amaanyi mu kikwekweto kya Fika Salama okulaba nga bakendeeza obubenje obususe mu kitundu kino atubuulidde nga n'akabenje kano bwe kavudde ku mugoba wa Fuso abadde avugisa ekimama so nga abadde atamidde era n'atulaga n'obuveera bw'Omwenge ddereeva ono bw'abadde anywa driving while under the influence of alcohol, and that's the major cause of this accident. No mulabanga akutta akaveera ali mu kunywa naye ddaladala road broker ng'eri wali emmotoka n'ebayitako ng'omwege guli mu mmotoka oluvannyuma emmotoka zino zisikiddwawo ne zitwalibwa ku poliisi y'ensangi Abdul, Muwonge ne Agnes Najjuma bakusakidde eggutire lino okulaba Bukedde TV1.